osobola okutuuka ku level nga tolinaayo kintu kisobola kulemesa senza Katonda. Kati bw'omala okukuza enkolaganayo ne Katonda otuuka ekiseera ng'ebisanyusa Mukama bye bikusanyusa. Ogenda n'osanga abantu era abaana bange Mukama alibawo omukisa, Mukama yalayira, Bayibuli egamba nga kakigwe k'osoose okukola Mukama akulayirire bw'ati. Baako naawe w'oyimirira nga wanywevu mu Mukama olyoke ofune ebyo ebirayiro n'ebisuubizo. Kiki kye wali okoze mu bulamu bwo Katonda kwayimirira n'agamba ti kubanga Beti wakola bw'oti nange kankole bw'enti. Tweritta ku byawandiikibwa. Mukama wagamba Ibulayimu, nange Mukama yaŋŋamba mukwano. Ibulayimu yaliko kye yakola, naawe baako kyokola ekikunyweza mu Katonda olyoke weeteekeko ebyawandiikibwa bino. Haleluya! Mukama waffe omulungi yeebazibwa ab'emikwano. Nze Beti Serwaddanga bulijjo, amannya ago tegalikyuka. Omuweereza wa Mukama, omufukeko amafuta wa Mukama, kitonde kijja, byonna lyompitampita abayenzi oyo. Tugenda nno ku ssuula ya 22. Gwali nti vidiyo eno gy'osoose okulaba, tulina endala vidiyo 2 mu egyo z'otannalaba. Oyinza okubuusabuusa noga ate kikyayogera akijjeewa nga kyali eri ate mu vidiyo eziwedde. So mbadde nsaba okkirirawo wansi olabe vidiyo ezo endala ziri 21 ozirabe bw'omala eno. Haleluya! Naye era nga tonnamala ekyo ate waliwo ekirina okusooka. Tuli mu kubuulira njiri, ate nkikkiriza bulungi nti naawe alaba omulabi w'essaawa zino nkakasa nga naawe wandyagadde ekigambo kyeyongereyo, enjiri yeeyongereyo, abantu bakyuke balokoke bave mu kwonoona. Bayibuli etugamba nti babuze lwa kubulwa kumanya, babuze olw'obutamanya byawandiikibwa. Ekyo nno kiri mu Matayo. So kati abantu tubatuuseeko ebyawandiikibwa. Bw'olaba vidiyo ng'eno eyogera ku kigambo kya Katonda kisheyalinge, yongerayo, nyiga kasheyo kasuke buli omu agirabe. Ekyokubiri, teweerabira kusubscribinga. Kansooke nsirike namwe osooka osubscribinge kubanga guno omulimu bw'otagunkwatirako tegulina gye gulaga. Bw'osubscribinga YouTube channel neekula, eba yeeyongera okukula. Buli lwekula neekula ate eba egenda wala, enjiri eba egenda wala. Amawanga gonna gaba. Bayibuli egamba mu Maako 16:15 nti mugende mu nsi zonna mbuulire enjiri. Oyo akkiriza n'abatizibwa alirokoka, ate akkiriza omusango guli musinga. Kati gwaffe gwakubuulira njiri, ogwange naawe gwakubuulira njiri. So mbadde nkusaba kwatizaako sheyalinga, buli omu omutuuseeko enjiri. Ali ekwasa kirala eri mu ggulu nga tutuuseyo bali babatubuuza ng'ogwaffe twagukola nga ye yagaana. Kyakkiriza n'abatizibwa alikola ki? Alirokoka, naye atakkiriza omusango guli musinga. Abiwulira n'atakkiriza yamanya. Ogwaffe tuzze, Mukama atusindise wano okusoma Bayibuli. Tugonze, tukoze. Bannange waliwo amaanyi agali mu kugonda. Yatereka nsigalirewo ddala awo kubanga n'omulamwa gwa lwaleero olw'essuula eno gya lwaleero, eno essuula eya 22 mu kitabo eky'Olubereberye eyogera Ibulayimu nga Mukama amusabye omwana we omu bw'ati gwe yali amuwadde. Fayini yalina omulala, naye Isaaka yali mwana muganzi, yali mwana mulalamu, yali mwana mulindirire, nga Ibulayimu yamulindirira dda wa bisuubizo. Naye ku ssaawa eyo ate Mukama amugamba Ibulayimu mpa omwana we omu bw'ati. Okitegeera? Kati waliwo kye tuyita okugonda. Ibulayimu n'agonda n'awaayo omwana. Omaze osubscribinga tusimbule oba olinnye ku break? Tolinnya ku break, nyiga awo akapensa subscribe ogende wali oteekemu all, mwana gwe enjiri egende mu mawanga gonna. Haleluya! Tuli ku ssuula ya 22. Tuyite omwoyo wa Mukama atuyamba, atubeera, atumaamire, atuyinzise. Haleluya! Omwoyo omutukuvu Taata, wulira eddoboozi lino nga tukwegayirira, tuwulire ng'oyima mu ggulu, tukkakkanye wansi w'omukono gwo. Zikakkanya Kitange omulungi, awuliriza mukkakkanya abiwuliriza bitegeera, alaba mukkakkanya abirabe n'amaaso agategeera, so si gano agabuubuuka okuyitawo obuyisa okubiraba obulabi n'atabitegeera. Ffenna tukusaba tukuyita eri omulabi, eri omuwuliriza, eri nze ayogera Mukama abuulira.
gw'oyisizaamu ekigambo gw'ofudde obuzindaalo Mukama nange nzikakkana wansi w'omukono gwo mpanirira ompa amaanyi agabulira ekigambo ekiramu ekituufu ekitava ku kigambo kyo tusike abantu nga tubatwala mu ggulu so si kumala gamba bugambi kubanga twagala okwogera tulina ennyota y'okwogera kuba omwavu tuwa niyereka Mukama tuganye twogere ebyo ebigenda okuzimba eggulu ebigenda okuyamba eggulu ebigenda okugasa oli akiwulire kimutwale mu bwakatonda so siku manyi waliwo ekigambo ky'owulira nekikukyamula nekikugeza n'otambula nga wenna ekigambo kikuli munda naye nga tekirina kyekigasa ku ggulu tekirina kyekigatta tekireeta kitiibwa kya Katonda Mukama otujjiriza otusonyiwa naye osanga olina abaanaga batyawe bavume bakikole boti ebyo byonna tunyumirwa byogera naye bwe tuba tuli maaso ga Katonda ng'ovuddeyo ogamba nti ogenda kuweereza Katonda waliwo ebimu by'otalina kwogerera mu linnya lya Katonda kubanga boobigamba baba bagenda bikola kati nno nange bwe nneewonga mu musaayi bwe nennyika mu musaayi bwe nnyongera okukakana wansi w'omukono gw'Omukama nga ŋŋamba ntaasa ndeke kuba omu ku abo abakulembera abantu ŋŋamba twala wala ŋŋamba twala wabi ŋŋamba kyamya nzikiriza Mukama oŋŋanye okufuga ebiruyi okufuga obusungu okwefuga okufuga omubiri gwange obutakyamula bantu wabula obbabuulira byokka ebyo ebiweesa erinnya ly'ekitiibwa ebibakulembera nga bibatwala mu bwakabaka obwa Katonda. Haleluya. Mukama nkisabye ampita mu linnya ettukuvu erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. So essula ya 22 ekitabo kya Lubereberye agambye bw'ati nti awo oluvannyuma lw'ebyo Katonda n'akema Ibulayimu. Wulira nno akagambo kano n'akema. Bantu mmwe waliwo ebintu ebijja mu maaso gaffe nga bikemo. Okukema kwa bwa Katonda bulijjo mbadde nnyigira nnyo okukema. Ndi mukemi nno nange ndi mukemi nayiga nti abantu omuntu akuwa ekitiibwa okusinziira bwakulabye oluusi abamu balaba ndabikayo okuyambadde otya abamu bawulira gye wava abalala anoonyaako ekyakabi kyakunoonyaako asobole okubaako bwakussa. Yamukema atya? N'amugamba nti Ibulayimu. N'ayogera nti nze nzuuno. N'ayogera nti twala kaakano omwana wo omu gw'oyagala ye Isaaka ogende mu nsi Moriya omuweere eyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku lumu ku lusozi lwe ndikugambako. Mukama omulungi yeebazibwe. Nti Katonda n'akema Ibulayimu ng'anoonya omutima gwa Ibulayimu kubanga Ibulayimu yali atuuse ng'ayagala nnyo Isaaka. Yatuuka n'afuna ekintu ekyokwagala. Bannange muno mu nsi wali ofunyeyo ekintu ky'oyagala? Ojja kumbuuza nti obviously mukwano abantu balina ebintu bye bafuna ng'omutima gwe nga engeri yokka gye yakifunamu emuleetera okyagala ennyo. Kati mbuuza gwali mukundaba olinayo ekintu ku mutima ky'omanyi nti ky'osinga okwagala? Ssente, baana, kiki ky'owulira ky'oyagala ennyo nga wakifuna mu nsi eno ey'abalamu nga tewajja nakyo? Kati ye Ibulayimu nti by then Katonda amugamba ekyo ky'osinga okwagala kimpe. Osobola okwesaddaako okutuuka ku ekyo nti Katonda osobola okutuuka ku level nga tolinaayo kintu kisobola kulemesa senza Katonda. Bw'obadde okimanyi nti n'okwagala nnyo osobola okwagala ennyo omukazi oba n'oyagala ennyo omusajja ninjagala otuuke ku ssa ng'oyagala nnyo Mukama okusinga ebintu byonna ebiri mu nsi kubanga singa si Mukama obadde tojja kuba nabyo. Oyo omuntu gw'oyagala ennyo Katonda ye yamuteekamu ogwo omutima n'akwata omutima gugoloza. Abantu bameka b'oyiseeko nga tosobola baagala oba tebasobola kukwagala? Bantu bameka b'owuliriramu emirembe? Katonda wabawo omuntu gwe yateekamu emirembe gyo naye bw'olemerera okukitegeera nti egyo emirembe Katonda ye yaginteera mu muntu oyo ate n'oyagala omuntu oyo alye n'ekifo kya Katonda mu bulamu bwo. Kugamba ng'omufunye n'olowooza ofunye Katonda wo naye Katonda n'omwerabira oba ovudde ku mulamwa. Kati wulira Ibulayimu nti yawo si we yali
nga ne bwe kiba kitwala mwana we ng'asigala ne Katonda bigende. Ibulayimu wulira kye yakola. Ibulayimu n'agolokoka enkya mu makya n'assa amatandiko nno oba onoogategeera. Kati amatandiko mu kigambo eky'Oluganda katugiyite entwala. N'ateeka entwala ku ndogoyi. Entwala nno kye ki? Waliwo omuto ddala nga entwala naye tajja gitegeera. Kati entwala kye kiringa nga bw'onoogamba nti n'opaakinga omugugu oba bye weetaaga ebyetaago by'olugendo lwo. Kati naye n'ateeka amatandiko ku ki? Ku ndogoyi. Ku ndogoyi ye n'atwala babiri ku bavubuka be ne Isaaka omwana we n'ayasa enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako. Bannange njagala kugamba kino ekigambo. Bw'oba tonnatuuka ku ddaala liwa Mukama bibyo. Omanyi waliwo ebintu bye tuba nabyo nogamba ndeka mukwano. Oyo omwana wange, eyo essimu yange, sente zange, ng'olinayo obubwo, ng'olinayo obuze bwo, ng'olinayo ebintu byo, ng'otuuka ku ddaala ng'osobola oba Mukama nsaasire naye kanjogere nga bwe mpulira, Omwoyo Omutukuvu bwe mpulira bw'akitadde ku mutima gwange. Kati it's up to you okuggyamu ebikugasa n'oleka ebitakugasa. Nye mbadde nkugamba nti waliwo n'emize, nga n'emize kikyo kyagala okuva ku bakazi owulira nga tekisoboka. Era mu bulamu bw'omanyi lw'oliva ku bakazi ofudde. Naye Mukama n'agamba nti twala ekyo ekize okitwale ku lusozi lwe ndikulaga. Nga ku bulimba gwe nabwo Mukama n'agamba obulimba bwe butwawudde. Buli lw'olimba ova mu Mukama, ova mu Mwoyo. Bannange kino kyenjogera kiri kunaku balokole. Tosonga mu bana abatannalokoka mboyo obwamalaya bwa oyinza oba oli mu buziba bw'okuweera Katonda naye ng'olina ekize ekyo ekyagaana okutta nga kitambula naawe ng'era owulira gwe n'ekize ekyo temusobola kwawukana. Mukwano, Mukama agamba kitwale ku lusozi lw'ali kulaga era olunaku lw'ogenda okukkiriza okkiwaayo ogenda kulaba Katonda kubanga ali kukema. Katonda asobola obbikuggyamu. Ebbayibuli etugamba etya nti bwe tulemwa okwogera n'amayinja galiyogera. Katonda asobola okukukwata. Katonda alina obuyinza nga makanika oba omukozi w'emmotoka bw'asobola okukwata emmotoka eyo n'agiyuzayuza n'agissa wali piisi nga ye bapangulula emmundu ebiki yogerawo awo kye batera okupangulula. Omubazzi bw'apangulula entebe n'addamu n'azipanga. Katonda asobola okupangulula bwe kiba nga kyekyetaagisa. N'akupangulula ne bakusanga emulago ng'amagulu mawanike. N'akupangulula emikono ne bagitemako. N'akupangulula naye eyo si gy'ayagala okutuusa. Ayogera naawe mu ngeri ennungi nti kite. Naye Ibulayimu baamusaba mwana. Igwe oyinza oba nga si mwana nga Mukama ayogera naawe ku kya ssente zo zisumulule zitandike okuyamba. Nga Mukama ayogera naawe ku mize gye njogeddeko ng'olina omuze gwe si gyonna nti nja gyogerako bwe naayogera emize gimalayo. Munnaye vidiyo ejja kuwanvuwa eyitewo. Ate ekyokubiri n'egimu sigimanyi. Siri mutukuvu nange nina emize emibiri gye nali nkozeeko naye nga era nnwana nfuba okulaba nti n'egindimu ginvaamu kuba bwe ginaaba tegivuddeemu Katonda si waakubeera wamu nange. Kati olw'okuba njagala Katonda asigale nange ebisigadde ye yabimpa n'egyo emize gyanyingiramu maybe nga sinze kuba tosobola kuŋŋa nti omuntu tolwannyoko ng'oli mulimba ng'oli mubbi ng'oli mwenzi ng'oli byonna. Katonda atutonda tuli buntu obutukuvu obutaliiko yadde akakwaka ebbala yadde olufunyiro. Naye bwe tutuuka ku nsi wamma ensi ne tutuuka ku nsi ne tugamba ye ensi yaffe n'okujula kwayo ne tugijjako Mukama. Jjukira Bayibuli etugamba nti ensi ya Mukama n'okujula kwayo. Kati ffe tutuuka mu nsi ne tugamba ensi yaffe n'okujula kwayo. Omwana wange wulira noono baamusaba omwana. Obadde okimanyi nti kati kaŋŋambe nze ndi mukyala musumba oba ndi mukyala nina omwami wange oba
gwe ng'olina omuntu yenna gw'owulira ayogera n'okola ki? Tubalina abantu abo mu bulamu ng'ayogera n'owulira kuba oluusi mukwano gwo kyonna kyali mu bulamu bwo naye gwe manyi oyo ayogera n'owulira gwe njogerako. Mukama akugamba kola bw'oti kati naye osooka kgenda gyali badde mpulira ekyokukola bwe nti naye nkikoze nti kati oluusi ye omusanze tali mu mwoyo ssaawa eyo omusanze ali bibye alina n'ebyamusitressinze agamba naawe leka kati ebyo ng'okola biki ng'owaayo omwana Ibulayimu otegeera kubamu akafaananyi nga Ibulayimu yeebuuzabuuza agenza olwo agamba nkubulire munnange twogedde ku muntu oyo owookubiriwo manyi waliwo omuntu nga nze naye nyinayo owookubiri wange ayinza oba omwana wange ayinza oba bba wange ayinza oba tata wange ayinza oba aniwo oba best friend kyonna ky'omuyita naye oyo owookubiriwo gw'osooka obigamba nga bikutomedde. Kati Ibulayimu singa yadduka emisinde n'abuuza owookubiri we mukwano ekikemo yali takiyise. So ebintu bya Mukama tetwebuuzabuuza nze kino kye ŋŋenda okugamba mweno vidiyo oba mweno essuula. Ebintu bya Mukama teweebuuzabuuza kasooka onfaminga nti eddoboozi lya Katonda lyogedde situka okole. Wuno olwokuna katuluwulire ku lunaku olwokusatu Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'alengera ekifo. Ibulayimu n'agamba abavubuka be nti mubeere mmwe wano n'endogoyi nange n'omulenzi tunaagenda wali. Okitegeera ne tusinza ne tudda gye muli. Aleluuya. Owulidde nti kasooka onfaananga nti eddoboozi lya Mukama lyeryogedde gy'oli mukwano teweebuuzabuuza ku bantu. Ibulayimu ansanyusizza ate mwene essuula nti ne bano bagambye abamuli ku lusegere babiri kubanga Bayibuli egambye yakwata abavubuka be babiri yafunayo ku bantu abamubeera ku lusegere n'afunayo aba n'akwata n'ono gwagenda owaayo omwana we si be basatu n'abagamba tugende. Okitegeera baba batuuka basembedde banaatera otutuuka wagenda oweerayo omwana ate n'agamba ne bana ababiri nti mwe mumanyi musigale wano n'endogoyi leka tugende tusinze tugenda kukomawo. Teyabagamba nti munnange nno nze nina nno omuzoogo Mukama era nnyambe ngukomye ogwogera n'enjogera ekiddako awo nandibagambye mumanyi mugira mbeera awo kaŋŋende anti ŋŋenda sala Ibulayimu ŋŋenda muwaayo ku kyoto ŋŋenda mumwokya ndeka mbagambye. Waliwo omusumba w'omukwano gwange bamuyita musumba Beni tumiddeko nnyo yaŋŋamba naŋŋamba Beti kendeeza nnyo amazima oluusi si malungi naye Ibulayimu nange kati muyigiddeko ekyo omanyize Bayibuli ngisoma kuyiga bw'oba gwe ogisoma kusunga oba ogisoma kuleka awo nze ngisoma kuyiga. Waliwo ebimu by'olina okusigaza munda mu ggwe nga n'oyo gw'oyita owookubiriwo tabimanyi. Kano nkayize leero naawe kayige okatambuliremu. Kati mune Ibulayimu abagamba musigale awo ffe katugende tusinze ne Isaaka tukomewo. Olw'omukaaga Ibulayimu n'atwala enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'azitikka Isaaka omwana we n'atwala omuliro n'akambe mu ngalo ze ne bagenda bombi wamu. Isaaka n'agamba Ibulayimu kitaawe nti kitange. N'ayogera nti nze nzuuno mwana wange. N'ayogera nti laba omuliro n'enku biibino naye guliwo omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Haleluuya. Nti omanyi lwaki ojja gamba bii bagenda saddaaka mwana ate oyogera oli musanyufu wenna osimayiringa mukwano bw'oba tewawulidde kano akatandika nga kagamba nti awo oluvannyuma lw'ebyo Katonda n'akema ali mu mukema. Okitegeera kati ffe abategedde abalabye epaati wano ne paati tuni mpaka gyekoma bw'obiwulira omanya nti bisanyusa omwana tagenda kufa. So bwe bulaba nga njogera nsimayiringa tobiteekamu enno. Omwana abuuzizza kitaawe nti taata akambe nkalaba enku nziraba omuliro ngulaba naye omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa gwe guliwa kumbe gwe gwogera. Bannange tubeeko secrets ze twesigaliza kubanga kati ono n'ekikemo yali tajja kiyita singa yali omwana gw'endiga ogugamba otya nti ye gwe gwe ŋŋenda okuwaayo oddamu n'ogulabako.
ogenda kunoonyanga gwalinnye dda ezidde oba mu kyalo oba mu kibuga oba mu nsi z'ewabweru nga gwadduse guyiwa engeri y'okuddukako naye ng'oluusi kituufu tekigenda nakuwe okitegeera nga tekigenda kubaawo. Katonda tasobola kukulumya. Nze Katonda wange gwensinza muve kwegyo emizimuzimu gye musinza buwewowewo oba osimanyi bwajja okutta okubba n'okuzikiriza busimanya bwendikutta ndikwata mulala. Wulira omubala gw'omuntu gw'osinza ngayomu oŋŋamba beti bwendikutta ndikwata mulala nga nange empanika emikono okusinza ndeka mukwanaawo mba nkuvuddemu nange ate weetegese kunzita ddira oli matina n'otanzi. Katonda afe omulungi ono gwenjogerako gwempeereza. Talumya baagalwa be, talumya baweereza be, talumya mitima gy'abamwagala. Ekyo kyo nakikkiriza. Ekyo kyo kirinako obukakafu era kirinako obujulizi. Nze era bwe mbeera mu mbeera ennumya omutima ŋŋamba bugambi Mukama nkumanyi ng'omuntu atalumya baweereza abo, atalumya bakwagala. Buno obulumi nsaba ombuulire essanyu liriwa, mbuulire ekikemo kyendimu nsobole okukiwangula. Era Mukama ayogera osobola okufuna ekirooto. Omuntu asobola okulootako nagambe ti nakulooseeko ensonga bweti ne kwegamba ye Katonda ayogera ate naddala eri abamukkiriza. Ffe abamukkiriza tumanyi enjogera ze sobolola bulabi oba kiŋolaba ireka nkubuuza omanyi nvuddeko kati ku mulamwa eno essula twagiyiga eri mabega oba ssula yakomeko eyogera ku Mukama ng'ayogera nti olaba abantu abaatudde awo enjuki nejja neemuzungirako ezunga nno neezunga ng'atandika tulina omugenyi. Abantu b'ensi bwe bati tulina omugenyi alaba njuki ye mugenyi. Kati ffe ab'omwoyo tetulina bye tulaba ne tukakasa nti Katonda naffe ayogera. Mwe enjuki yammwe eyo bw'ezunga ne mulaba omugenyi. Ffe tetulina byaffe naffe bye tulaba n'ogamba kino ekirooto ekikomyewo emirundi 3 kitegeeza ki? N'ogenda buziba. Ffe tetulina buziba butegeera bintu ebyo. So Katonda ayogera. Bw'ayogera tumuwulire era tumukkiriza. Haleluya. Onkayisizaawo buli. Wulira ekiweebwayo ekyokebwa kibuuza taata waakyo kiguliwo omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Naye wulira olunyiriro olw'omunaana Ibulayimu n'ayogera nti Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa mwana wange. Kale ne bagenda bombi. Mu mbeera nga bikusobedde, mu mbeera nga bikutabudde, kuba ndabira ddala Ibulayimu mwene embeera. Jjukira ffe wadde tukasomye wano nti Mukama yali akema Ibulayimu, tukkiriza nti Ibulayimu yali tamanyi nti kikemo era ye yali amanyi Katonda bw'ati bwankoze omwana naye amututte ate gwe yakampa nsuubira okuba nga mu bwongo kye kyamulimu. Naye wulira ng'oli mu budde obwo obuli confused, ng'oli mu budde obufaananako nga Ibulayimu akaseera ako ke yalimu. Mukwano sigala ng'oyatula obuwanguzi, sigala ng'oyatula ebigasa, sigala ng'oyatula amaanyi ga Katonda, kubanga kyali kigambo ensi okubaawo. Katonda yayogera ensi n'ebaawo. Buli kimu ekyatondebwa ku nsi Katonda yayogera bwogezi. Ebigambo byo bye bigenda, era Bayibuli ekyogera mu ngero nti ebigambo byo bye bikusaliza omusango oba bye birikola ki. So ebigambo byo byozzaako ng'oli confused makulu nnyo mu bulamu bwo, bye bikutuusiza oluusi mu bubi oba mu bulungi. Wulira Ibulayimu yagamba nti Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Mu bufunze yalagula ekiba kijja kye yali awulira ng'omutima gwe kiyayanira ti Katonda singa ndoza muli yasaba munda mu ye. Nze nzikiriza abaweereza ba Mukama ekyo mukitegeera. Wabaawo ebitawandiikibwa, wabaawo ebitayogerwa naye nga munda mu ggwe mwebiri. Nzikiriza mu Ibulayimu yagambanga ng'asitula omwana ng'agenda agamba Mukama munda mu ye, Mukama ye omwana mutwala naye si kwe kwagala kwange. Wandinyambye wakiri nompa omwana gw'endiga oba gutonyanga enkuba. Munda nze nkikkiriza kuba kafaananyi. Naye nzikiriza nti kubanga wuuno akyatulidde omwana, Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa ng'akyakkiririza mu Katonda. Katonda tayinza mutwalako omwana we. Oyo Katonda wange tayinza. Ajja kwefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekikola ki? Ekyokebwa. Wulira olw'omwenda ne batuuka mu kifo Katonda we yamugamba
Ibulayimu n'azimbira eyo ekyoto, n'atindikira enku, n'asiba Isaaka omwana we, n'amugalamiza ku kyoto ku nku. Ye muli oba toyagala kikutuukeko naye oba weewaddeyo kituukewo bwe kiba nga kyekigenda osanyusa Katonda, kituukewo bwe kiba nga kyekigenda oweesa Mukama ekitiibwa. Haleluya! Ye osobola okubeera n'abasajja aba babiri, oba osobola okubeera n'omusajja ng'aliko mukazi we n'ogamba naye sikikkiriza nti omusajja ono nsobola omukyawa, naye bwe kiba nga kiweesa Mukama ekitiibwa kamute, n'osalawo oweese Mukama ekitiibwa mu bibyo by'osalawo. Ono wuuno bino byonna alaga Katonda, kubanga Ibulayimu ndaba ng'awo kubamu akafaananyi aganye okuwaayo omwana we. Akutte omwana we asazeewo agambye naye omanyi okukwata omwana wange muwe Katonda, simanyi musaddaake mutwale mwokye, kankwate omwana wange musibe mu ngoye, oba bw'aba mukulu mukwate ku mukono tulinnye takisi tugende tubule. Kumbe Katonda ensi yonna yiye tosoleramu obulako. Kati bw'omala okukuza enkolakanayo ne Katonda n'ekula n'eva ku levu ez'abayonka, otuuka ekiseera ng'ebisanyusa Mukama bye bikusanyusa, nga tokyakola kusanyusa mubiri gwo, tokyakola kusanyusa kintu kyonna kiri ku bulamu bwo, tokyakola kusanyusa kyonna babaana bo babanyisi bo babaati, wabula ng'osanyusa Katonda. Kubanga naffe Bayibuli etugamba nti amakubo g'omuntu bwe gasanyusa Mukama amutabaganya ye n'abalabe be. Okitegeera nti bw'osanyusa Katonda, kizibu nnyo okukola ebisanyusa Katonda nga tebisanyusa bantu. Abantu basanyukira ddala ebintu ebisanyusa Katonda. Kati bw'osanyusa Katonda n'abantu baba bajja kumala basanyuke, wadde mu ntandikwa tebakutegeera. Kubamu akafaananyi Ibulayimu azze gwe maama w'omwana tanti ninange Saala nti ye mbadde nnyina ekiteeso nti otyo anti nawulidde eddoboozi lya Mukama nga liŋŋamba nti omwana wange gwe njagala ennyo Isaaka mutwale ku kyoto mwokye. Bw'aba nga yenze maama nkugasa koyo kyenze bw'omaliriza olyoka ekyowange, kubanga awo tuba tulina kufa abasatu, tuba tulina olulwana okubanga omwana wange asigalawo nja kubaka. Mukama yabigambye nze simanyi, nikola olwo nkugamba oyo sina Mukama, oyo sitaani yeyayogedde, ekyo kireke. Okitegeera? Naye Ibulayimu yali akuze mu mwoyo ng'amanyi Katonda we, ng'amwesiga, nga yagaba ng'agundi bwe yagamba Yobu nti yagaba era yajjawo, erinnya lye ligulumizibwe. So abansabye omwana amutwale, bw'aba aliyagadde alimpa omulala. Okitegeera? Ezo level ndalamu. Okitegedde bakwana nti n'otuuka ekiseera nga mu nsawo olinamu nnusu 1,000, mu nsawo olinamu 1,000, mu nsawo olinamu 1,000,000, 1,010,000, n'okiwulira mu ggwe nga si bino abasumba bye babakaka, n'okiwulira mu ggwe. Ekkanisa mw'osabira ng'olaba yeetaaga emizindaalo, kanisa mw'osabira yeetaaga oba oluggi, yeetaaga ekintu kyonna oba okwongerako. N'okiwulira mu ggwe ng'eddoboozi ligamba ezo sente z'olina kwatako okole bw'oti ne bw'oti. Sikugambye bino sumba najja n'akugamba oba n'akujubisa, naye nga ggwe okyewuliridde Katonda ayogedde naawe. Tekwata ku sente z'olina, kwata ku mmere gy'olina. Kati tugeze ennaku enkulu, tugenda mu nnaku nkulu, naye n'owulira eddoboozi nga likugamba nga tonnaba kugula bingi mu nnyumba yo, oba oguze enkoko 10, kwatayo enkoko emu obeeko gw'ogisigamu. Eddoboozi ligondere, gula enkoko ogitwaleyo gimuwe. Oyinza omumulokola ng'abadde bambi enjala egena musu Kulisimasi nga ye abadde ajja kuba talina kyakulya, oba Easter, oba lusooka mwaka, oba ki. Nnaku enkulu nnyingi buzoogere mwenna, naye gwe kyegamba nti eddoboozi bwe liba livudde mu mutima gwo nga Katonda ayogedde naawe, ne bwe kaba nga ke kagoyo k'obadde osigazza okalya ofe, kakwata okaweeyo. Mwana gwe Katonda ajja kubakutema, tagenda kukweka bwana. Olunyiriri olw'10, Ibulayimu n'agolola omukono gwe n'addira akambe okutta omwana we.
amaze otteeka omwana ku kyoto amutaddemu enku wansi abulayo okukoleeza muliro wabula akutta akamba afumite. Bayibuli wulira bwegamba ku lw'ekumi n'omu ne malayika wa Mukama n'amukoowoola ng'ayima mu ggulu n'ayogera nti Ibulayimu, Ibulayimu. N'ayogera nti nze nzuuno. N'ayogera nti tossa mukono gwo ku mulenzi so tomukolako kantu kubanga kaakano ntegedde ng'otya Katonda kubanga tonnyimye mwana wo omwana wo omu. Haleluya! Nti Katonda akukemye mu bintu bimeka by'obuuse oba ggwe bw'owulira eddoboozi lya Mukama oyo talina kuba Mukama oyo setaani. Nze sisobola nga nkwata ntyanze nkwate ebyanze ndiweeyo. Oyo si Katonda. Katonda tasobola kuŋŋamba kukwata mmotoka yange ngigabe. Nze oyo taba Katonda. Akukeme bwe gikwata ogiweeyo ojja kulaba kikyasobola okuddizaawo. Ŋŋamba nga okiwulidde ng'okiwulidde oba ekigambo kino okiwulidde kubanga abantu bawubya. Oli asobola okujja n'akuyita omwoyo gwo n'aguyita. Ani ali awo? Ani atudde? Abatudde awo balaba waliwo alina emmotoka olina ogigaba mukwano. Naawe oli muntu olina omwoyo omutukuvu. Omwoyo ali mu ggwe. Kale ayinza oba si mutukuvu kw'oyima naye omwoyo ali mu ggwe. Oyo omwoyo ali mu ggwe bw'omuganya n'atukula otandika okwogera ne Katonda. Omwoyo wo omutukuza otya kukola ebyo Katonda by'ayagala tukole, kutambulira mu makubo ga Katonda. Babiri gatambulira mu maaso gange oba omulamu. Bw'otambulira mu maaso ga Mukama obeera otukuza mwoyo gwo. Okitegeera? N'omanya kino Mukama takyagala n'okita, kino takyagala n'okita, olwo oba oyambala omwoyo omutukuvu ogukola eby'abatukuvu oba ogukola eby'abatuukirivu. Haleluya! Amen. Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'atunula era laba ennyuma we endiga ensajja ng'ekwatiddwa mu kisaka n'amayembe gaayo. Ibulayimu n'agenda n'atwala endiga n'agiwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa mu kifo ky'omwana we. Mukama Katonda omulungi yeebazibwe. Nanze kyennyongedde okuyiga wano nti omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa Ibulayimu yagumensoningako. Omwana we bwe yamubuuza naye taata enku na buli kimu tubiraba, kaakati omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa gwe guliwa? Yamuddamu n'amugamba nti Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekikola ki ekyokebwa era nsuubiranga ne Katonda. Yawulira Ibulayimu kye yayogera. Si kiwandiike nze nkiteeberezza naye nze nkakasa nti mu mbeera olina okuddamu ebigambo nga binyuma. Embeera ng'ekutomedde ng'olaba tokyabitegeera wabula nga tobitegeera bw'oba oyanukula akubuuzizza mugambe ebigambo ebyo ebitegeerwa. Kyesi omuntu bw'akubuuza ekibuuzo wadde toli mu muudu wadde owulira ng'emmeeme yo eri mu bunnya, bw'oba omuddamu muddemu n'amagezi. Ago amagezi g'omuddisaamu gayinza okukola ekiramu mu maaso awo. Yes, kubanga Ibulayimu yaddamu omwana Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Singa yamuddamu n'amugamba gwe naye tombuuza nze tambula tugende nkufumite n'ekiso nkuteekako omuliro nkwokye. Okitegeera? Jjukira awo mu busungu obungi singa oleeta obusungu obungi n'eddoboozi lya Katonda oba tokyaliwulira. Alo gwe kubamu akafaananyi omwana abikubuuza naawe watabusetabuse dda. Jjukira emmeeme eyo naawe ekyokola siggwa awulira nti kyoyagala ennyo wabula oli mu kugondera Katonda naye noona akubuuza tokya ate nno obwobuze bwange Mukama nsaasira era nakyo kigende. Ye Mukama nsaasirira ddala era nsaba essaala ekyo kyo kinnyambukeko. Kyomuntu ayinza okusanga nga zaavuddevuddeko dda olina ennaku yo eri
nakubuuza ekibuuzo nga tolina ansa. Naye ntegedde nti nga sinaddamu ansa nina okukozesa obwongo noonya ekigambo eky'amagezi nkikozese kubanga maaso awo kyandiba ansa ate. Weebale akonkayizi kwegayiridde naawe kayigi. Omuntu ng'akusanze tobitegeera ng'akubuuza ebibuuzo by'olaba ebitalina ansa, noonya ekigambo eky'amagezi okikozese nga ansa. Mu maaso awo wetulaga oba mu biro nga bikikedde kyandiba ekyokuddamu. So tugende ku lunyiriri olw'e-14. Ibulayimu n'atuuma ekifo kiri erinnya lyakyo Yakuwayire. Yakuwayire nno kitegeeza ki? Ti Katonda agabirira. Kati naawe ngenda kugamba bwe nti mujjukira akayimba ka Pasita Bugembe akagamba Yesu yafunye erinnya eppya, Yesu yafunye erinnya eppya, Yesu yafunye erinnya eppya, Yesu yafunye erinnya eppya. Akayimba ako Katonda waliwo ekintu kyakola mu bulamu bwo n'omuwa erinnya eppya. Kati ne Ibulayimu Katonda kyeyamukola kubanga omutima gwe gwali gumaze okuta omwana we ng'ategedde nti mukwano gwe bamututte, amutadde ku kyoto, buli kimu akitegese, akambe akakutte agenda mufumita bw'ati. Katonda n'amugamba Ibulayimu nti wamala omusomosa ekikemo n'akiwangula. Ibulayimu ye teyamanya nakumanya Katonda adda amukema okuva eri yonna byonna byakoze. Kyasapurayizinga Katonda okubeera nti asobola omuwa omwana we ono omu yekka gw'alina mu nsi gw'ayagala ennyo. Alina babiri towerabira, naye ono gw'ayagala ennyo ow'endagaano. Kati ate ne Mukama laba n'awa Ibulayimu endiga n'amugya ku kiri ekibadde kigenda obbaawo. Ne Ibulayimu ate yalaba Katonda nga ne Katonda kyakoze mu bulamu bwe ate nga kiralamu nga nakyo kinene. Okitegeera? So kiki kyenkugamba wano nti Katonda bw'amala okusomosa ekikemo kyaba akutaddemu oba okugezesebwa. Bayibuli ekiisa ekikemo ye kye bayita okugezesebwa. Waliwo embeera gye tuyitamu nga yakugezesebwa, ng'oli mu kugezesebwa, naye abamu tuwanikira mu kugezesebwa, tetuwangula kugezesebwa. Lulira Ibulayimu bwe yamala okuwangula okugezesebwa okwo, Katonda n'amuwa endiga ey'okwokya mu kifo ky'omwana we. Ibulayimu ekifo ekyo n'akituuma erinnya Yakuwayire, nga kitegeeza ki? Katonda agabirira. Akitegedde? N'amuwa erinnya eppya lye yali tamumanyiiko. Bwe kubamu akafaananyi Ibulayimu tabakwata mwana we kumutwala amuweeyo byonna nga ebiri abituukeko, yanditegedde ddi nti Katonda asobola n'okugabirira endiga n'eva wali n'egwanga ebikuba. Waliwo ebintu ebimu by'otagenda tegeera Katonda paka ng'okkiriza okugezesebwa kwa Katonda ne kukuyitamu. Olunyiriri 15. Ne malayika wa Mukama n'ayita Ibulayimu omulundi ogwokubiri ng'ayima mu ggulu, n'ayogera nti neerayiridde nzekka, bw'ayogera Mukama, kubanga okoze bw'otyo n'otonnyima mwana wo, omwana wo omu, okukuwa omukisa. Bannaaye wano muwulireewo nnyo, ogenda n'osanga abantu era abaana bange Mukama alibawo omukisa, Mukama yalayira, Bayibuli egamba nga kaki gwe kosoose okukola Mukama akulayirire bw'ati. Baako naawe w'oyimirira nga wanywevu mu Mukama, olyoke ofune ebyo ebirayiro n'ebisuubizo. Gwe sooka owulire kano akagambo kawulire kagambye katya, kubanga okoze bw'otyo. Kiki kye wali okoze mu bulamu bwo Katonda kwayimirira n'agamba ti kubanga Beti wakola bw'oti nange kankole bwe nti. Tweripa ku byawandiikibwa. Mukama wagamba Ibulayimu, nange Mukama yaŋŋamba mukwano. Ibulayimu yaliko kye yakola, naawe baako kyokola ekikunyweza mu Katonda olyoke weeteekeko ebyawandiikibwa bino. Haleluya! Kikugamba bwe nkyegamba nti Beti baako byokola mu Katonda. Okukuwa omukisa, n'akuwanga omukisa, n'okwongera n'akwongerangako ezzadde lyo ng'emmunyeenye ey'omu ggulu, ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja, era ezzadde lyo balirya omulyango gw'abalabe baabwe.
kubanga akoze kiri Katonda kye yamugamba. Biki Katonda byakugambye ebikulemesezza otuuka mu mukisa ng'ogaanye obikola omukisa gwa Katonda ne gugaana okutuukako? Mukwano, bw'oba oyagala omukisa gwa Katonda gukwambale, bw'oba oyagala omukisa gwa Katonda gukutambulireko, gukukulembere, gukubeere n'ennyuma, tambulira ku kigambo kya Katonda kyakugamba. Ibulayimu kubanga yakola kino ne Mukama bw'atyo n'amulangirirako omukisa. Njagala Katonda akulangirireko omukisa, oleke kugunoonya mu masabo, oleke kugunoonya bansabireko, banfukeko amafuta, bankwate mu matu, bankwate mu nnyindo, bankwate mu bulago, kubanga onoonya mukisa. Mukwano, yimuka okole ekigambo kya Katonda, omukisa gugenda kunoonya bunoonya. Bw'osanyusa Mukama naye akusanyusa. Olunyiriri 18. Era mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa, kubanga owulidde eddoboozi lyange. Aleluuya! Era mu zzadde lyo amawanga gonna mwe galiweerwa omukisa. Ffe abali mu kulaba vidiyo eno, ffe abali mu kulaba essuula eno, ffe abali mu kusoma essuula eno, nzikiriza nga tuwulira eddoboozi lya Katonda. Yensonga lwaki tuli wano tuli mu kubisoma, yensonga lwaki tutudde wano twalese buli kimu tuli mu biwuliriza, yensonga lwaki tulwana okwetukuza twejjako buli ekibi ku bulamu bwaffe. Katukowole omukisa guno. Bayibuli egambye nti kubanga owulidde eddoboozi lyange. Bw'owulira eddoboozi lya Katonda n'okolanga eddoboozi lya Katonda bwe likulagira okukola, bannange ezzadde lyo ensi eno teweetaaga na ddisabira, teweetaaga nnyo na kukuuta mavivi nnyo. Bw'okola ekigambo kya Katonda kye kigamba, osaba kitono, kubanga omukisa gwe guba ku ggwe, omukisa gwe guba ku zzadde lyo. Ani ataagaliza zzadde lye kubeera ddalamu? Abaana bo be bali babasawo b'ensi eno, abaana bo be bagenda obba balooya b'ensi eno, abaana bo be bagenda obbeera bani. Yogera awo by'omanyi by'owulira ebirungi ku baana bo, kubanga owulidde eddoboozi lya Mukama Katonda. Haleluuya! Awo Ibulayimu n'addayo eri abavubuka be ne bagolokoka ne bagenda bonna wamu e Beruseba. Ibulayimu n'atuulanga mu Beruseba. Haleluuya! Bwe yamala byonna tebategedde nategeera kyabaddeko. Bano abavubuka be yaleka eno n'endogoyi nabo tebaamanya kibaddewo. Isaaka ye yakyerabirako n'amaaso ge, kubanga ekiso kyali kimaze omutunulamu. Kubamu akafaananyi ng'abadde mwana wo Katonda n'amuwonyawo ati okufa okwo. Sibayo bamuddamu ne mubeera taata na mwana. Kakubya akafaananyi ako, tewali kyawandiikibwa kikyogerako, naye ndowooza ne ŋŋamba nti omwana atali muto, atali bebi, kankubemu akafaananyi ng'omwana mukuluko omutaddewo bw'otyo n'omuliro ogize ekyamba, omwana omusibye emiguwa yenna afiirinza okufa naye nga taata yamwettira. Kyoba Bayibuli egamba najja okwawukanya omwana ne nnyina, omugole ne nazaala we. Buli ayagala kitaawe okusinga nze tansaanira, n'oyo ayagala omwana we okusinga nze tansaanira. Katonda bw'aba yeefunira ekitiibwa oba kitwala kwawula mwana na nnyina, takiinaamu buzibu. Katonda bw'aba yeetwalira ekitiibwa oba kitwala kwawula mugole na nazaala we, tebimulya. Ye yabakola, asobola obbagatta oluvannyuma lwa byonna, kubanga nakugambye mu ngero agamba nti amakubo g'omuntu we gasanyusa Mukama, amutabaganya n'abalabe be. Kubanga mpulidde nga ntidde ne ŋŋamba naye Mukama, bw'aba mutabani wange Travasi, bw'aba Treva, bw'aba Dani, nga gwe ntuusiza waawo nze mufumita, kati musumuludde tugende nga tuseka nga tunyumya ddala omwana oyo aba alimu akakyanjagala, ng'alabye ku kufa kwe nga nze mugalulidde akambi. Naye eddoboozi lya Katonda ne liŋŋamba nedda, bw'oba ng'oweereza Katonda gwe sanyusa Mukama, abalabe bo oba omuntu avuddeyo ng'omulabe wo alimanya ensonga lwaki wali okikola. Oba oli awo ng'obulamu bw'omwana Isaaka
awo bwaliko omukisa we bwataapinga nga Katonda nga omwana ono abakubanga kitaawe aganya omuwaayo Katonda Ibulayimu ataddewo embeera eyo siyinza kuwa mwana wange sisobola. Katonda ataddewo oba Ibulayimu ataddewo nti omwana ono amusingira Katonda. Oba oliawo Katonda yandi mumunonye nako bunonyi kubanga omukka gwassa yagulina. Asobola omunonera mu kiro, asobola omunonera mu buliri, asobola omunonera ku ssomero gye tubateeka, asobola omunonera buli wamu. Naye oba oliawo nga Ibulayimu okusalawo n'agondera Katonda nga gemaanyi ga Isaaka ge tugenda okusomako mu maaso awo. So nga Isaaka alikimanya luvannyuma timunaye Katonda yali ayogedde. Omwana we bw'aba amanyi Katonda n'awulira nti Katonda ye yali ayogedde ne kitange okukola kino, ng'ate naye era waliwo ebimu Katonda byamukozesezza bitali ng'abantu tebayinza bitegeera wabula ye ne Katonda we amala n'akusonyiwa. Kati ekyo nkikkiriza nakyo entiisa envuddeko kuba mbadde ndabanga omwana ono okuddamu obba naye mu nnyumba ayinza naye n'okufunira ekiso n'agamba nange kamujje wala yali anzijawo. Naye Katonda bw'aba wamu naawe asobola okugonza emitima gy'abantu, asobola okubuulira emitima gy'abantu ebyama ne bakutegeera. Teweewolereza, tonoonya kukakasa bantu, kakasa Katonda. Abantu balikakasa nti ddala oli muweereza wa Katonda, tolina kabi. Mukama abawo nnyo omukisa. Naye baaba essuula eno tukyagirimu lunyiriri lwabiri kwe tulaga, naye eri buziba, erina obuziba obw'okuyiga okuyiga bingi. Kubanga kati wano nina kyempulira nti Ibulayimu ono singa bwe yamala owulira eddoboozi nti mpa omwana wo, Ibulayimu n'agamba Mukama n'amugamba leeta omwana wo omwokye nga bwe tubiwulidde. Kama nsaasire. Naye kino nakyo tukiyige. Ibulayimu Katonda amugambye mpa omwana wo genda omwokye nga bwe tubiwulidde emabega. Kati kubamu akafaananyi nga Ibulayimu agadde amatu takyawulira Katonda byamugamba, akutte ogwambe oba oluusi tubikolera mu busungu. Katonda byagambye ng'owulira tewandibyagadde bikola n'okikola okijjewo bujja. Mukwano Ibulayimu singa yakwata omwana n'agenda neyeekwakkula n'ateekawo n'afumita, agenda owanika afumite nga ne Katonda takyamuwulira nti Katonda naye yantamye, kati yantumye nje ky'omwana wange Katonda naye atama. Katonda atama yaŋŋambye nkwate emmotoka yange ngiweeyo n'ogiwayo mu busungu oluusi. Kati ulya Ibulayimu awanika afumita, mu kwagala ofumita eddoboozi liyita Ibulayimu takyawulira na bya Katonda, taagaana kumanya Katonda yamusabye amuggyako omwana w'abantu abo gye bali banaye mpulira ng'omwoyo aŋŋambolerako. Eddoboozi lyo lirina okuba ng'osigala okyawulira eddoboozi lya Katonda. Katonda alina ebintu byakugambye okukola bingi, naye nga ye alina maaso awo ate kyagenda okugamba okyuse oba okole. Naye olw'okuba wawulira eddoboozi mu myaka 5 emabega kw'otambulidde gwe abaana ofumita bufumisa nti Mukama yaŋŋamba nzite omwana wange, kati omwana ye n'omutta, kati n'omala, kati byonna otambula nga Mukama bwe yayogera, tokyamanyi eddoboozi lya Katonda. So mpulira nga eddoboozi liŋŋamba nkugambe gwawulira nga kikkwatako ng'era kiri ku ggwe, bambi waliwo Katonda olina omuwa amatu. Wadde akugambye genda okole kino, sigala nga amatu go gasobola owulira. Ayinza okuwulira Ibulayimu omwana amuleke, badde ŋŋamba omwana ate sooka omuleke, ate kati endiga yiiyo. Agenda obyogera nga tokyawulira oli birala. Sigala nga amatu go gali redde okuwulira ekiva mu ggulu. Katonda aba yakugambye gaba. Oyinza oba ogenda okugaba ate nadde jakakulaba osobola okwejjako emmotoka eyo kale gireke. Mukwana ate noba nga ogiwaayo buwi nga ye tewamuwuliriza. So nakyo kyakuyiga kiri awo. Making sure ti Katonda ayogera naawe, naye mu byonna byayogera naawe tozibya lunaku nga toyogeddeeko na Mukama. Beera nga oli connected n'eggulu, ekigambo okisoma ng'obeera maaso ge ng'omanya ekiddako, kubanga wano singa Ibulayimu teyabeerawo kumanya kiddako mukwano. Sirowooza nti yandibadde ataasa omwana, yandigendedde na ku kiri kyakufumita bufumisi, fumita vaayo zinya embalaasi ddeeka. Olunyiriri olwabiri awo lwatuuka oluvannyuma lw'ebyo ne babuulira Ibulayimu nga boogera nti laba, era Mirika
naye yazaalira abaana muganda wo. Nakoli olwabirimu lumu Yuzi omubereberye we ne Buuzi muganda we ne Kemweri kitaawe wa Alamu ne Kesedi ne Kaazo ne Pirudasi ne Idulafu ne Besweri. Besweri n'azaala Lebeka. Lebeka ndowooza mumumanyi mu Bayibuli, maaso awo tugenda mulabako oyo Lebeka eyafumbirwa Isaaka. Aleluuya. Abo 8 Mirika yabazaalira Nakoli muganda wa Ibulayimu, n'omuzaana we erinnya lye Lewuma, era naye n'azaala Teeba ne Gakamu ne Takasi ne Maka. Omanyi mukwana amannya si mangu ga kusoma. Amannya teringa mboozi. Amannya olina ojjatula nga bwe Beti. So tulabagane busuleddako, Mukama abankuumire nekye mba mmanya oluvannyuma lwa Ibulayimu biri byonna ebyatuukawo. Kati nno tuwulidde amannya ag'emulembe omulala. Manyi bino ebintu by'ensi wabaawo omulembe n'omulembe. Kati waliwo omulembe ogwaliwo nga ffe bato, ffe babebi, ffe tubuuka emiguwa, ffe tusiba bwereere kwepena, ng'omulembe ate bajjajjaffe nga be bajjajja, ate nga bamaama nga ate be bakyala. Kati mukwano ffe bakyala saawa yonna tufuuka bajjajja bisesa. Saawa yonna ffe kati abakyala ffe tufuuka ate bajjajja, ate abaali bajjajja ku mulembe guli nga ffe tuli buti. Ate kati maama ze mbuyaga ezikunta. Okitegeera, emirembe emirala gijja n'emirembe emirala ne gigenda. Abantu bafa, abalala ne bazaalibwa. Kubanga Mukama tukusaba abafa nga bato bo kikome kiziyizibwe kiba kisoboka. Abantu bonna bafiire ku myaka nga Saala gye yafiirako n'okudda waggulu mu myaka 127. Egyo tugisaba Katonda eri buli muntu yenna, tukome okufa nga tuli baana bato. Ate wali oba owummudde na buwummuzi, Mukama tukusaba otuteeke mu banaawummula obuwummuzi, si kufa nga tuli bato, nga tukyasobola okuyamba ensi. Mukama tuleke ku nsi tuginyumirwe, tugiweererezeemu erinnya lyo, tuddize ekitiibwa tukuweesa ekitiibwa. Byonna katubikole nga tukuweesa ekitiibwa, naye naffe tusaba Mukama otuwangaaze at least myaka gye wawangaazaako Saala. Bannange mbeegayiridde abaweereza ba Mukama, omulabi wa vidiyo eno nsuubira nga w'ogirabidde n'ogimalako olina omwoyo ogwagala Katonda. So nkusaba busabi. Bayibuli etugamba tubuulire enjiri eri amawanga gonna, eri ebitonde byonna. Ng'okwatamu awo n'osheyalinga, naawe oba obuulidde enjiri, oba otambuzza ekigambo kya Katonda, kiba kyeyongeddeyo. Bw'otunula nga ddala kirimu okubikkulirwa okwetaaga okwongerwayo, kwongereyo. Okuggyako ng'olaba nti kigoba abantu Katonda, ekyo tokyongerangayo. Ne we mba sinza akyogedde nga waliwo omulala akyogedde, bw'olabanga ka vidiyo nga kajja omuntu ku Katonda, nga katyoboola Katonda, nga kassa ekitiibwa kya Katonda, kasiimule busiimuzi mu ssimu yo, tokongerayo. Haleluya. So subscribing, kubanga bwe subscribinga ate YouTube channel ekula, wamma enjiri n'etambula